musooke munoonye. Now, first in priority. First as number one. Like I said in the afternoon, this one depends on your level. A child cannot seek the kingdom. A little child cannot seek the kingdom. It takes a boy to seek the kingdom. Jesus came to seek and to find that which was lost. To seek and to find that which was lost. I know religiously we have been taught that he came to seek the lost people. But it was more than just seeking the lost people. And actually he was not talking about people. Let's go to that scripture. Let us go to that scripture. Let's go to that scripture. Are you there? For the Son of Man has come to seek and to find and to save that which was lost. Kubanga omwana w'omuntu yajja okunoonya n'okulokola ekyo ekyali kibuze. Now, when Adam fell, Adamu bwe yagwa, he lost the kingdom. Yasuula obwakabaka. He lost the kingdom of his father. Yasuula obwakabaka bwa kitaawe. And the moment you lose the kingdom, era w'osuulira obwakabaka, you must listen attentively. Oteeka okuwuliriza bulungi. The moment you lose the kingdom, w'osuulira obwakabaka, you began to live a life of trouble. Otandika okubeera mu bulamu obw'emitawaana. You begin to live a life of problems. N'otandika okubeera mu bulamu obw'ebizibu. Because you've lost the kingdom. Kubanga obuliddwa obwakabaka. Now, this kingdom was in him. Kati buno obwakabaka bwali mu ye. But he lost it. Naye yabubulwa. He lost it. Yabubuza. Through sin. Okuyita mu kibi. He lost the kingdom. N'abuza obwakabaka. And God began to build a system that would bring back the kingdom. Katonda n'atandika okuzimba enkola ejja okuzzaawo obwakabaka. He began to build a system. N'atandika okuzimba enkola. This system is through the order of God, which is Father, Son. Enkola eno nga kwe kuyita mu nkola ya Katonda eya Taata n'Omwana. Because the kingdom of God kubanga obwakabaka bwa Katonda is the kingdom of sons. Bwakabaka obw'abaana. I repeat that. Nkiddamu ekyo. The kingdom of God obwakabaka bwa Katonda is the kingdom of sons. Bwakabaka obw'abaana. So if you are not a son, kati bw'obanga toli mwana, then you can never be part of the kingdom. Oba toyinza kubeera kitundu ku bwakabaka. Now listen carefully. Kati wuliriza bulungi. The kingdom of God obwakabaka bwa Katonda is the ruling. Kwe kufuga. The dominion. Obufuzi. That's the kingdom of God. I will elaborate it much more. So, because the kingdom of God is a kingdom of sons. Kubanga obwakabaka bwa Katonda bwakabaka bw'abaana. Is a kingdom where sons rule. Nga bwe bwakabaka abaana bwe bafugira. That is why yensonga lwaki Jesus is the King of Kings. Yesu Kristo ye kabaka w'abakabaka. The King of Kings rules with kings. Kabaka w'abakabaka afugira wamu ne bakabaka. That is why we rule with Jesus, because he is a king and we are also kings, but he is the King of Kings. Yensonga lwaki tufugira wamu ne Yesu kubanga ye kabaka era kabaka w'abakabaka. So the kingdom of God is a kingdom where sons rule. Kati obwakabaka bwa Katonda bwe bwakabaka abaana nga be bafuga. So when Adam fell, kati Adamu bwe yagwa, he lost the kingdom. Yabuza obwakabaka. Praise be to the Lord. So Jesus came to seek and to save. Kati Yesu Kristo yajja okunoonya n'okuzzaawo that which was
lost. ekyo ekyali kibuze And that which was lost is the kingdom of God. era ekyo ekyali kibuze bwe bwakabaka bwa Katonda. The kingdom of God Obwakabaka bwa Katonda on the earth ku nsi was lost. bwali bubuze, And that is how era eyo y'engeri all these other kingdoms came about. obwakabaka buno bwonna gye bwajjamu, Because the kingdom of God was lost. kubanga obwakabaka bwa Katonda bwali bubuze. When the kingdom of God got lost, Obwakabaka bwa Katonda bwe bwabula, these other kingdoms began to come up. buno obwakabaka obulala ne butandika okumeramera. Can you understand now? And that's why the Bible says, Era ensonga lwaki Bayibuli egamba finally we have got to make sure that all the kingdoms have become the kingdoms of our Lord. nti oluvannyuma ffe tulina okukakasa nti obwakabaka bwonna obuli mu nsi bufuuse obwakabaka bwa Mukama waffe. Can you understand now? Amiina. Now, Jesus came Kati Yesu yajja to seek okunoonya and to save n'okulokola that which was lost, ekyo ekyali kibuze, which was the kingdom of his Father. nga bwe bwakabaka obwa In kitaawe. other words, Mu ngeri endala, God who is in heaven Katonda ali mu ggulu wants to see his kingdom operative on the earth. ayagala okulaba obwakabaka bwe nga bukola ku nsi. But after the fall of Adam, naye oluvannyuma lw'okugwa kwa Adamu, this kingdom of heaven obwakabaka buno obw'eggulu was no longer seen on the earth. bwali tebukyalabibwa ku nsi. So Jesus came and says, no, Kati Yesu n'ajja n'agamba nedda, the kingdom of God must be on the earth. obwakabaka bwa Katonda buteekwa okubeera Now, ku nsi. listen to me now. Kati mpuliriza. But in order for this kingdom to come on the earth, naye mu buli ngeri obwakabaka buno okujja ku nsi, this kingdom does not come in a container or something like that. This kingdom of God comes in a man. obwakabaka buno tebujja nga kitereke naye bujja mu muntu. So when Jesus Christ came, Kati Yesu Kristo bwe yajja, I'm talking of the Jesus Christ who came from heaven. njogera ku Yesu Kristo yajja okuva mu ggulu. I'm not talking about Jesus the child born by Mary. soogera ku Yesu omwana omuto eyazaalibwa Mariya. At least we must have understood that level by now. Waakiri kati oteekwa okuba nga otegeera ekyo. Praise be the Lord. I'm talking of Jesus the Christ, the Son of God. Njogera ku Yesu Kristo omwana wa Katonda. I'm not talking about Jesus the child, the baby born of Mary. soogera ku Yesu omwana oli eyazaalibwa Mariya. Because Jesus Christ came from heaven. Kubanga Yesu Kristo yava mu ggulu. The Bible says Bayibuli egamba in 1 Corinthians chapter 15 verse 45. mu Bakolinso ekisooka 15:45 Adam came from the earth nti Adamu yava mu and the last Adam came from heaven. Adamu asembayo yava mu ggulu. The song these young men were singing. Oluyimba abavubuka bano lwe badde bayimba. Praise be the Lord. Mukama And yebaze. that happened during the baptism. Era ekyo kyabaawo mu kubatizibwa wali. When the father declared Taata bwe yalangirira and said, this is my son. n'agamba nti ono ye mwana When wange. the Holy Spirit came upon him Omwoyo omutukuvu n'amuggyako and remained on him. era n'amusigalako. Because sons of God, Kubanga abaana ba they Katonda carry God. bo batwala Katonda. They carry God Basitula Katonda in the form of a spirit. mu ngeri y'omwoyo. Can we understand now? Amen. The sons of God, Abaana ba they Katonda carry God basitula Katonda in the form of a spirit. mu ngeri y'omwoyo. When the spirit came upon Jesus, Omwoyo bw'ajja ku Yesu, the father declared taata and n'alangirira said, that is my son. n'agamba nti oyo ye mwana The wange. Holy Spirit remained on him. Omwoyo omutukuvu n'amusigalako. The Holy Spirit never left him. Omwoyo omutukuvu So teyamuleka. he was not just another prophet. Kati teyali nabbi bunabbi. Because prophets would receive the Holy Spirit and the Holy Spirit would go away. Kubanga bannabbi baafunanga omwoyo, omwoyo n'agenda oluvannyuma. Can we understand now? So that qualifies Jesus to be more than a prophet. Kati ekyo kisaanyiza Yesu okuba ng'asinga nabbi. That is why Y'ensonga the lwaki people who are desiring just to be prophets have a problem. abantu abayaayaanye babeere bannabbi balina ekizibu. I don't want to be just a prophet. Saagala kubeera I bubeezi want to nabbi. be a son of God. Njagala kubeera mwana wa A Katonda. son of God is always a prophet. Omwana wa nabbi wa Because the Katonda Holy ajja aba Spirit is nabbi. always upon his life. Kubanga omwoyo omutukuvu amubeerako obulamu bwe bwonna.
Do you understand what I'm saying? So the kingdom of God obwakabaka bwa katonda came with him. bwajja naye. When he came, bwe yajja the kingdom of God was in him. obwakabaka bwa katonda bwali mu ye. It was in him. bwali mu ye. That is what the earthly man had lost. ekyo omuntu ow'ettaka kye yali yafiirwa. The first Adam lost that kingdom. adamu eyasooka yabuza obwakabaka obwo. Listen carefully now, I deepen your understanding. uliriza bulungi kati nnyikize okutegeera. Now, the kingdom of God in our hearts. obwakabaka bwa katonda buli mu mitima gyaffe. What does that mean? kitegeeza ki? The Bible says, bayibuli egamba love the Lord your God yagala mukama katonda wo with all your heart, n'omutima gwo with gwonna all your soul, n'emmeeme yo with yonna all your mind, n'endowooza yo and with yonna all your strength. n'amaanyi go gonna. I repeat that. nkiddamu ekyo. That is Mark chapter 12. Mako 12. Is that right? Mark chapter 12. Mako 12. I hope I'm right. And you can also find it in Deuteronomy chapter 6. ne mu kyamateeka essula ey'omukaaga. The Bible says, bayibuli egamba love the Lord your God. yagala mukama katonda wo. Now this is the loving of God. kati kuno kwe kwagala You katonda. love the Lord your God. oyagala mukama katonda wo. Who is this that they are telling to love God? Now listen carefully and understand, okay? ompulirize era ontegere bulungi. Who is this person being told to love God? muntu kyono eyayigirizibwa okwagala katonda. Hey, Mark 12. And you said, okay, thank you. This there on the board. Now, who is this person muntu kyono that is being told to love God? ayigirizibwa okwagala katonda. You must listen and listen carefully oteeka okuwuliriza era owulize bulungi so that you don't misunderstand this. oleme kuntegeera bubi. Now, listen. wuliriza. You cannot go to the witch doctor tosobola kugenda eri omusamize and tell him to love God. n'omugamba okwagala katonda. You cannot go tosobola to a kugenda person who is not saved eri omuntu atali mulokole and tell him to love God. n'omugamba okwagala katonda. You must understand now. oteekwa okutegeera The kati. person that needs to be told to love God omuntu eyeetaaga okuyigirizibwa okwagala katonda is the guy that has gotten saved. y'oyo omuntu alokoleddwa. That is why y'ensonga to lwaki the people that are not saved, abantu abatanalokoka what do we preach to them? lwaki tubabuulira? Biki bye tubabuulira? biki bye We tubabuulira? preach to them salvation. tubabuulira obulokozi. We preach to them the Savior. tubabuulira omulokozi. They need to know Jesus Christ. beetaaga okumanya yesu kristo. They need to align themselves to this heavenly man. beetaaga okwetereeza mu lunyiriri lumu n'omusajja ono yava They mu- need to get saved. beetaaga balokoke. And what does it mean to get saved? era kitegeeza ki okulokoka? They need to awaken their spirit. beetaaga okuzuukusa omyoyo gyabwe. When Adam fell, adamu bwe yagwa he died. yafa. His spirit omwoyo gwe became dormant, if you want. ne gufuuka ogwebase It was no longer relating to the heavenly Father. nga tegukyakwolegana ne taata omugulu. His spirit. omwoyo gwe Do you understand what I'm saying? He began to operate n'atandika okukola with his mind, n'endowooza ye with his heart, n'omutima gwe with his soul, n'emmeeme ye doing whatever he thinks. ng'akola buli kyalowooza. Can we understand now? Because his spirit was dormant. kubanga omwoyo gwe gwali gwebase. Jesus Christ came, yesu kristo n'ajja died on the cross, n'afa ku musalaba paid the price of our sins. n'asasula omutango ogw'ebibi byaffe. Now, what does that mean? kati kitegeeza ki ekyo? You must understand. oteekwa okutegeera. Now, Jesus came yesu yajja and died for our sins. n'afa ku lw'ebibi byaffe. The Bible says bayibuli he egamba became sin. ye yafuuka ekibi. The Bible doesn't say he became sins. bayibuli tegamba nti yafuuka ebibi. He became sin yafuuka ekibi for us. ku lwaffe. He became sin
yafuuka ekibi for us. ku lwaffe. Now, what is sin Kati ekibi kye kiki? that Jesus Christ died for? Yesu Kristo kye yafiirira. The sin Adam committed. Ekibi Adamu kye yakola. What is this sin that Adam committed Kibi ki kino Adamu kye yakola? that made his soul dormant and he was called a dead man though he was walking? Ekyafuula emmeme ye okuba enneebafu n'ayitibwa omuntu eyafa Newankubadde yali atambula. newankubadde yali atambula. What is this sin Kibi ki kino that he committed? kye yakola? Do you understand what I'm saying? And he was counted dead Ate n'abalirwa okuba nti mufu though he was looking. wadde nga yali atunula. Do you understand what I'm saying? So this is the sin Kino kye kibi that took Jesus on the cross. ekyatwala Yesu ku musalaba. He became sin. Yafuuka ekibi. So sin was crucified. Kati ekibi ne kikomererwa. What is this sin? Kibi ki kino? Now that sin Ekibi kino was when Adam lost track. kye kino Adamu we yaviira mu Kubo. kkubo. He lost track N'abulwa ekkubo of becoming a son of God. ery'okufuuka omwana wa Katonda. Mature. Okukula. How did he lose the track? Yabulwa atya ekkubo? He lost track Yabulwa ekkubo when he went off from the word of God. bwe yava mu kigambo kya Katonda. When he doubted the word of God. Bwe yabuusabuusa ekigambo kya Katonda. Can you understand now? So that was the sin that he made. Ekyo kye kyali ekibi kye He yakola. doubted the word of God. Yabuusabuusa He ekigambo kya Katonda. diverted from the word of God. N'abula n'ava mu kigambo kya Katonda. Because the word of God Kubanga ekigambo kya Katonda is our way ly'ekkubo lyaffe to mature. okukula. The word of God Ekigambo kya Katonda is our way ly'ekkubo lyaffe for us to become ffe okufuuka mature sons of God. abaana ba Katonda abakulu. So when he diverted from the word of God, Kati bwe yabula okuva mu kigambo kya Katonda he sinned. n'ayonoona. So that sin Kati ekibi ekyo needed the blood of Jesus. kyali kyetaaga omusaayi gwa Yesu. And of course it's a bigger story. Era lugero luwanvu. Now what kind of blood was this? Kati musaayi kika ki guno ogwo? This was not just another blood like you have. Guno tegwali musaayi mulala nga gw'olina. This was a spiritual blood. Guno gwali musaayi ogw'omwoyo. Can you understand now? Kitegeeza. That is why even today, Yensonga lwaki ne leero the sinners aboonoonyi can still come to Christ bakyasobola okujja eri Kristo and their sins are washed away. ebibi byabwe ne byosebwa Because the blood is still available. kubanga omusaayi gukyaliwo. I give you a picture of this blood. Nkuwa ekifaananyi ky'omusaayi guno. You remember when Cain killed Abel? Ojjukira Kaini bwe yatta Aberi. The blood continues to speak. Omusaayi ne gweyongerayo nga gwogera. So don't look at blood Kati totunuulira musaayi as mere liquid. nga omusaayi oguyiika. Moreover, Jesus Christ Kubanga Yesu Kristo had the blood of his father. yalina omusaayi gwa kitaawe. His father was the heavenly God. Kitaawe yali Katonda ow'eggulu. Can you understand now? Amen. Praise be to the Lord. Yeebazibwe Mukama. So, this blood that we see shedding on the cross Omusaayi guno gwe tulaba oguyiika ku musalaba is just a picture. kifaananyi. Listen carefully now. Wuliriza bulungi kati. Even when Jesus was crucified, Ne Yesu bwe yakomererwa when they pierced him, bwe baamufumita what came out? ki ekyafuluma? Now you read carefully the Bible, Kati bw'osoma bulungi you will Bayibuli discover tukizuula that the water nti amazzi overtook the blood. gaabika omusaayi. Exactly. The water. Amazzi And the water represented the word of God. era gaali gakiikirira ekigambo kya Katonda. Jesus was full of the word. Yesu yali ajjudde ekigambo. And when he resurrected, Era bwe yazuukira he was flesh and blood. He was flesh and bones. yali musaayi na magumba. He was flesh and bones. Yali mubiri na magumba. He had no blood. Yali talina musaayi. Our life today
obulamu bwaffe leero is not in the blood, tebuli mu musaayi, but is in the word. buli mu kigambo. I repeat that Nziramu ekyo because kati it is disturbing you. kubanga kikutawaanya. Our life, Obulamu bwaffe, the life of man, obulamu bw'omuntu, I'm talking about sons of God. njogera ku baana ba Katonda. The life of the sons of God Obulamu bw'abaana ba is Katonda not in the blood, tebuli mu musaayi, but is in the word of God. naye buli mu kigambo kya Katonda. Is in the word of God. Buli mu kigambo kya Katonda. The Bible says, Bayibuli egamba, I don't live by what? sibeera By mulamu bread alone. lwa mmere yokka. From bread, what do you expect? Okuva mu mmere ki ky'osuubira? Blood. Musaayi. Praise be the Lord. Never I seen don't it. live by bread alone, Sibeera mulamu lwa but by mmere yokka, every word that proceeds from the mouth of my Father. naye olwa buli kigambo ekiva mu kamwa ka Taata. Our life is no longer in the blood, Obulamu bwaffe tebukyali mu but musaayi, our life is in the word of God. naye obulamu bwaffe buli mu kigambo kya Katonda. Why did Adam die? Lwaki Adamu yafa? He doubted his life. Yabuusabuusa obulamu bwe. Obulamu bwe. Because his life was in the word of God. Kubanga obulamu bwe bwali mu kigambo kya He Katonda. doubted what God had said. Yabuusabuusa Katonda kyali Did agambye. God say? Katonda yagamba. How can you doubt your life? Osobola otya okubuusabuusa obulamu bwo? He died, N'afa. though he was walking. Wadde yali atambula. So why am I going there? Lwaki ŋŋende? Praise be the Lord. Mukama yeebazibwe. Oh, okay. Where was I now? Now, the kingdom of God. Kati obwakabaka bwa Katonda. When Jesus Christ came, Yesu Kristo bwe yajja, he came with the kingdom in him. yajja n'obwakabaka mu ye. And that's why he declared, Era ensonga lwaki when he yalangira, came, bwe yajja, the kingdom of God also came. obwakabaka bwa Katonda nabwo ne bujja. Praise be to the Lord. Yeebazibwe Mukama. Now, what does it mean? We go back. Kati Exactly. kitegeeza ki? Seek first the kingdom of God. Munoonye okusooka obwakabaka bwa Katonda. Jesus said, the Son of Man has come to seek and to save that which was lost. Yesu Kristo n'agamba nti omwana w'omuntu yajja okunoonya n'okulokola ekyo ekyabula. Praise be the Lord. Amen. And here Matthew is telling us, Kati wano Matayo atugamba. Jesus actually is saying these words. Yesu ng'ayogera ebigambo He bye. says, seek you first. N'agamba munoonye okusooka. The most important that gotten lost. Ekyamakulu ekyabula. Because that's what they came for. Kubanga ekyo kye yajjirira. Man was not lost, man was there. Omuntu teyabula yaliwo. Yaliwo. Omuntu bwe yagwa, yabula. When man fell, did he get He lost? continued to be there. Yayongerayo okubaawo. You understand what I'm saying? Amen. But the kingdom lost, the kingdom that was in him lost. Naye You understand what I'm obwakabaka saying? obwali mu Obwali mu ye ye ne ne bubula. bubula. Ne bubulawo. Man was there, Omuntu yaliwo but without a kingdom. naye nga talina bwakabaka. So man began to forge and form his own kingdom. Omuntu n'atandika okweteekerawo obwakabaka obubwe. And all the kingdoms that have been made Era obwakabaka bonna obadde have bukolebwa continued to mess up man. bweyongeddeyo okwonoona muntu. Because there is no kingdom that is giving peace to man. Kubanga tewaliiwo bwakabaka obuwa muntu mirembe. Praise be the Lord. Amen. It's only the kingdom of our Lord Jesus Christ. Obwakabaka bwa Mukama waffe bwokka. Praise be the Lord. Mukama yeebazibwe. That gives peace. Bwe buwa emirembe. And so Jesus came Kati Yesu yajja to bring this kingdom, okuleeta obwakabaka buno, to reveal it to us. okutubikkulira. And the way to reveal it to us Era engeri gya is butubikkulira by revealing to us the Father. kwe kutubikkulira kitaffe. Because it is the kingdom of our Father. Kubanga bwe bwakabaka bwa kitaffe. Listen to me. Mpuliriza. You cannot understand and have this kingdom if you don't know your Father. Tosobola kutegeera wadde okufuna obwakabaka buno bw'oba tomanyi kitaawo. Because it is a kingdom of your Father. Kubanga bwakabaka obwa kitaawo. You qualify to be part of this kingdom when you are a son. Osaanira okubeera kitundu ku bwakabaka buno bw'oba ng'oli mwana. It's a kingdom of your Father. Bwakabaka obwa kitaawo. Therefore, because you are a son, N'olwekyo kubanga oli mwana, that is why y'ensonga lwaki all of us, ffenna we are firstborn sons of God. tuli mwana omuzaaliku omubereberye owa Katonda. Can you understand now?
Can we understand these things? Tusekerera All of us, we are firstborn sons. ffenna tuli mwana There mubereberye, is no second. teriiyo mwana mulala owokubiri. We are one. Tuli omu, And we are exactly like Jesus Christ, the firstborn. My goodness. Listen to me. mpuliriza. We see God saying, this is my begotten son. Tulaba Katonda ng'agamba nti wuno mwana wange omwagalwa. Do you know that we must become the begotten son of God? Okimanyi nti tulina okufuuka omwana omwagalwa owa Katonda. If we are in Christ, Bwe tubeera mu Kristo, and Jesus Christ is the begotten son, era nga Yesu Kristo ye mwana then who omubereberye, are you? kati gwe oli ani? You are also a begotten son because you are in the begotten son. Naawe oli mubereberye kubanga oli mwagalwa kubanga oli mu mwagalwa. Oli mu mwagalwa. You understand what I'm saying? The Bible says we are the firstborn of God. Bayibuli egamba nti ffe mubereberye owa Katonda. Hebrews chapter 12. Abaebbulaniya 12. Which one? Verse 20. Hebrews 12. 12:23. Abaebbulaniya 12:23. I see the eyes of people saying, are we firstborn? Yeah. Eri ekkuŋŋaaniro eddene era ekkanisa, The church of the firstborn. ekkanisa ey'omubereberye. We are the firstborn of God. Tuli mubereberye wa Katonda. You know, when you begin seeing these things, Bw'otandika okulaba when you ebintu begin